Mbalamu sizako, nze wa Swa Emmanuel, ku Ugandan Lifestyle kwembera, mbera wa kubanga kutusako buli kimu, cheweta wa kubanga umanya. Obula mbogamba butia, mwena nyonge do kubanga mbatumira, mwebale okubera yo. Omukulu Ashibaga Kato, acha agenda maso, no kubanga kasuko omuliro, jokirono, yava mu People Power, nasala ole higata ku ruling party. Obaji ite NRM government, eriwo currently. Omukulu na inabia agenzi na wanika kumukutu kwe. Na tugamba ntinge nakuzomeza lumu ndo zabada kola prophecy mbo nakuzomeza lumu araba akazanyo ka politics kagenda chuka okusinzira kwa Ashibaga Kato agame ntinga lumu ali yaina yakezya yamaze dokuketta nti opposition hiyo na egenda kwegatta ba amuliyati ba muntu na abalabo na ngojeko Katumba ni abasigadde omwenda obo munana abavuganya bonna bagenda kwegatta ku uniting basimbe emabega wa His Excellency Bobi Wine okusinzira kwa Ashibaga n'agamba nti aba NRM bebaba baagala bukakafuba muyite yajja kubawa bukakafubo na obulaga what's going to happen n'atugamba nti lambu ebiseera ebyo bitugenda bya January mbu ne ba besi je doctor mbu naye kuwa olwo agenda okuvaayo alabike nti yeegatta ku struggle era mbu ne plan B besi je jasi batugambako tugenda kujimanya mu January era wunsa tugamba nti naye byonna ne bakubadde bagenda bikola apresenti Yoweri Kaguta Museveni byonna agenda kubikwata abisingeko aligaayegaye binaba abateeke wali okusinzira ku Ashibaga Kato. Can we tulabe, actually I've been hearing about this thing of kwegatta era meetings ezenjawulo zikuna situula n'abakulembeze ab'enjawulo abali mu struggle eno ey'okununa eggwanga naye tetuli sure of that. Naye agambe kimu ne bakubadde ye Ashibaga agamba bajja kwegatta. Iraga mwe bana amalo kwigata bonna bagenda kusomega Bobi Wine ne plan B ensejja kujimanya mu biseera ebyo nga bamaze kubanga bigata ku Bobi Wine mbu ate bonna Museveni amalirize nga abawangudde oya Ashibaga Kato oye aliwo kasuka muliro ne jo mwamulide nga akasukira oya kwali ko sajjo nga akasukira Danny Magic nga mukudalira nti bali mu struggle itategerekeka ninga mbayi so bano obulimu kubale bye ogwo ku promoting ekibiina kyabwe ate focus bagitadde ku bintu ebirala ebitatugasa kale nze wa Swa Emmanuel mwebale nyoko nga mtukubeta.